omugenzi Anne Namuddu yafanga ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogwokubiri omwaka 2019 era naziikibwa ku bijja bya bajjajjaabe e Lwaggulwe ku kyalo Kayanja ekyotera mu Buddu. Nga bweri ennono ya Buganda ey'okusaasaanya olumbe lw'abo abatugenzeeko, olwaleero olumbe lw'omugenzi Namuddu lwabiziddwa. Omugenzi Anne Namuddu asikiddwa omwana wa mwannyina Annette Namuddu ku mukolo gwetabiddwako Kamalabyonna n'awa Buganda Charles Peter Mayiga, omubaka omukyalo wa District y'ekyotera Robina Ssentongo Pookino, bannaddiini n'ebikonge ebirala bingi. Omukolo gutandise na kitambiro kya Misa eyimbiddwa Omwepiskopi w'essaza ly'e Masaka Severus Jumba ng'ayambibwako bwana mukulu we Lwaggulwe Reverend Father Lozia Ssebonya bw'abadde abuulira. Bishop Jumba asabye abantu beebuulire ku nsonga si masonga ettaano ez'Obwakabaka kubanga byonna bye beetaaga okwekulaakulanya mwe bifumbekedde. Akalaatidde abantu okunyikiza ebikolwa eby'ekiseeri bantu bannaabwe olw'eggwanga bwe linafuna obutebenkevu. Okukubiriza aboonoonyi beenenye, okugumiikiriza abatukola obubi, okubudaabuda abali mu buzibu, okugumiikiriza obunafu bw'omulala kikolwa kya kisa nakyo naye nga kyo kyamu okusabira abalamu n'abafu. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga bw'abadde ayogerako eri abantu ba Kabaka abakuŋŋaanye alambise ku bukulu bw'okwabya ennyimbe mu nnono ya Buganda. Twabya ennyimbe kubanga Abaganda baagala omusika atwale mu maaso ebikolwa ebirungi ebyoyo bw'aba asikidde ebikolwa bye yakolanga, naye omugenzi bwe yabanga n'ebibi era omusika baamukuutiranga abyewale. Omumbuga asoomoozezza abasika abeekomye emmaali y'abafu nti newankubadde biba bya bwereere naye tebiwangaala nga n'olwekyo basaanye okwetunula mu bakomye omuze guno. Awo nno abasika mu Buganda tebasaana kulwanira kitiibwa, tebasaana kunyaga byabo be basikidde, tebasaana kuba bakuluppya. Abasika kye balina okukola kwe kuba abantu ab'obuvunaanyizibwa. Bw'osikira omuntu nga yali mugagga kola nnyo byongereko, leka kubisaasaanya. Bw'aba omugenzi gw'osikidde yali mwavu, kola ogagga wali. Buli obwavu bwe bagamba bwa mwoyo si bwa lupiiya. Katikkiro aliko entanda gy'asibiridde Annette Namuddu, ono nga yasikidde ssengaawe Anne Namuddu kimuyamba okukuuma ekitiibwa ky'omugenzi n'okuyitimusa ekikye. Eri abalowooza nti ekitiibwa kiva ku bugagga, kye nva mulabanga ensi eno erimu ababbi bangi. Mmwe abantunulidde be mutiitiibya, naye nga kye mubatiitiibyako kimu kyokka nti balina ssente. Naye ng'ate babbanzi be abalala bali azaamaanya bali ebyabalala tebaagala kusasula, abalala bakumpanya, abandi bapalappalanya nga banoonya obugagga balyoke bafune ekitiibwa. N'abasika nno bangi baagala nnyo okubawa ekitiibwa, naye ekitiibwa ekituufu kyekyo tufuna olw'okutuukiriza obulungi obuvunaanyizibwa obutukwasibwa. Mukuumaddamula era akkaatirizza enkola eyatongozebwa mu Bwakabaka ey'okusimba emiti ku buli mukolo ogukolebwa mu Buganda okuli okwabya ennyimbe, okwanjula, amatikkira n'emirala olw'ensonga ey'okuzzaawo obutonde bw'ensi ate n'enkumbi ng'ebimu ku biweebwa omusika asobole okulima emmere. Ku lw'omukulu w'ennyumba y'omugenzi Dennis Jjuuko, omu ku baana b'omu maka gano, agambye nti enju eno eweebwa nnyo ekitiibwa olw'omusingi ogwasimibwa mukadde waabwe Namuddu. Ng'ebyokusoma yabisalako essira era ndowooza omusikaawe abaana singa alina bangi, abaana bendegeza nti baana basinga obita maama bangi, so olina okubakubirizanga okusoma okwagala kereziya singa yayagala nnyo kereziya. Omumyuka wa Pookino ow'ekitiibwa Paineto Yiga aloopedde Katikkiro bannabuddu abeerwanyeeko ne badda ku kirime ky'emmwanyi nga kati embeera yaabwe eri yadde yaddeko. Abantu bazzeemu ku ssuubi era mu ngeri okulima emmwanyi kubanga wano abalima mu Buganda w'osanga abalimu akalembereza ebyalo mbitambula nnyo abantu abalima emmwanyi bali bulungi. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'ekyotera Robina Ssentongo asinzidde wano n'alabula bannakyotera ku busaka obumeruka buli lukya nti bugendereramu okubabbako ensimbi zaabwe era basaanye okubwewala. Omubaka era asabye abantu okufuba okukola ennyo bave mu kulindirira ebyobwereere kubanga tebiriiyo. Abaana tubaweerere, abaana tubatwale masomero, tusasuleyo ssente abaana ebasomera obwereere abasomedde buki bwereere manyire kojanjulira wano. Ate teri muntu alina ssente zaffe basebo ne bannyabo, teri muntu alina ssente zo. Ssente zo gwakola ki? Gwozirina. Tulina omuze okugamba nti oyo n'otandika omukya ngoloza yeyatwala ki ssente zo. Teri alina ssente zo. Omugenzi Anne Namuddu we yaviira mu bulamu bw'ensi eno ng'aweza egy'obukulu 9. Fatuma Nakiwala Kivumbi, BBS Telefina, Agesgeka.